Abaana ababadde bazze okuwugira mu kidiba kino mu Kalongo Miti Zone mu Town Council y'e Luwero be bagudde ku bitundu by'omubiri bino. Oli abadde awuga ekimukwatira mu kigere n'akiggyayo n'akiteekayo n'akikebera. Basoose kulowooza nti bagudde ku nsonzi ennene bwe beetegereza nga bintu tebitegeerekeka kwe kutegeeza ku bazadde baabwe. Nzeemu ekiveera oli boy n'akiggyayo. Katumanyi mmere y'omukadde yagenda n'akiggyayo agenze olaba nga tugenze bisumulula nga tulabamu omutwe n'ebyenda. Tugenze omutwe guli naye byabyo tetuyirabye kati ffe naffe ssenyingi enkwata essimu yange n'enkubira abapoliisi ne bajja. Omutwe gw'omwana n'ebyenda bye bizuuliddwa ku ddaamu eno wabula tebimanyiddwako mayitire so nga neyabireeseewo tannamanyika. Era bwe bw'otunula ennyo gwa mwana muwala wakati w'emyaka etaano ne kkumi naye poliisi wadde tetunafunayo alipoota mu nnaku zino okuva eri omuntu yenna eraga nti yabuliddwako omwana we. Ddaamu eno yeesudde akabanga akawera okuva ewali abantu ekiteeberezebwa nti omwana ono yasaddaakiddwa n'asuulibwa eno. Naffe tukyebuuza bwebuuza kyavuddewa. Tuyo yalabika nti baleese muleete ne bamusuulamu oba bamusaddaaka busaddaasi ne baleeta omutwe ne bagusuulamu. Poliisi egamba omwezi oguwedde waliwo omwana ow'emyaka 7 eyasaddaakibwa era mu Town Council y'e Luwero. Zooni ya Nabagaaya abantu baffe baagwa ku kiwuduwudu ky'omwana naye ono yali aliko omutwe sijja kiyita kiwuduwudu era ateeberezebwa okuba nti yali asaddaakiddwa. Omwogezi wa poliisi mu Savannah Lamek Kigozi alabudde abazadde okukuuma abaana baabwe butiribiri olw'ekisaddaaka baana kino. Kuba kirabika waliwo abantu abatali balungi ate abatufuusa ab'obulabe eri abaana bano batebeerezebwa okuba nga babatwala ne babasaddaaka ebitundu byabwe by'emibiri ne baba nga babikozesa mu bikolwa ebyawongo. Carlton Scovia Nakamya, NTV.